mutima siburi chintu cholabye joino kutija jamya omuntu nobade bigambono yogera nomo yogera biri bajya bibutuza mundu abasuku bakube n'amatama abasuku n'amalo amoleka mulusoza abasajja abatuja abasigale babega akawanga nikabaita Abodo nyugunya soko jeko wano katono edaji kangemo janguko wano abodo nyugunya janguko wano bakongo basibanafe tongera okubabulira abakongo basibe tuli nabo wano sa Michael Kalumba tuli naye omukulu tadi ya skatomba tukungubaze naye omukulu Martin Metro FM tukungubaze naye wana maulile bonna tuli nabo okuva ku media platforms ezenja ulo abana bomugenzi bemumola bakupesawo ne Namwandu bebali awo abakungu bazibaffe honorable Geoffrey Rutaya chairman waffe wa union Sam Gombia ne Sophie Gombia mumbere yo abantu mwena bakatuuka mwebale kuba nti mujja tusobole kungubagira awamu n'olwekyo buli yakatuuka alaba nakisi contribution yanajoyina omutunuulire twebaza president wa federation omukulu Eddie Kenzo Musuza ne management ya National Theater okusobola okuba nti muganda waffe wali wano nga tumukubako eriiso evanyuma nakisi oba oli saidi ki nkwagala awo ewali ettaala abantu bakulabe nakisi tyomuntu yenna abeera alina kyalina oyo gw'oba otunuulira nakisi yoyo yoyo omukyala oyo omuwala oyo gwe bayita nakisi abakatuuka gwe mba mulaba omuku omuntu waffe tugenda muziika saidi ya mubende kiyuni abakungubazi baffe tugenda kuziika olunaku olwessande
esawa monana butunaba tufunye emoroke zoru kare wano tugenda funano omuntu wa costa ajatu mulile era tugenda na bawa endagiriro emubende tugenda okuzika sebo yangu eno alese byume byo omukulu Tadias tusense webale kongo bagana fe Tadias webalege